Anga toyiza kubeera mu ggwanga n'obeera ne 2 states in 1 state n'ogamba nti nina gavumenti Emmengo ate nina gavumenti Entebbe. Ekyo kye kyaleeta omubyoja 66 kubanga waliwo gavumenti Emmengo erina obuyinza ng'ate waliwo gavumenti endala erina obuyinza. 2 states in 1 state. Era ekyo abakola Constitution of 1995 ne bagamba mwegendereza amateeka ago oba oliawo gajjawo nga gatukomyawo mu kintu ekyo. Eno Constitution bwetandika mugalongoose bwe kityo. Tewaliwo kirikyusa butonde Sam Mayanja. Ne bw'olikola ebiraga nti okyusizza obutonde era olisigazaamu kiri ekikufuula nti watondebwa bw'oti. Kankweyo ku kyokulabirako ky'ono omuwala simanyanga Diyonse. Yagamba nti kati musajja asobola byonna okubikola ne yeesalako amabeere n'ayambala ng'abasajja, naye obutonde bwe obwamutondebwamu nti mukazi tebulikyuka. Obutonde busigala nga butonde ne bwogezaako okububuzaabuza bwo busobola okusafeesinga ne bukira ebirala byogezaako okubuzaabuza nabwo. Y'ensonga lwaki omukyala ne bw'awasa omusajja weekanga omusajja amukubidde mu nju, weekanga era omukyala y'alina okufumba, era weekanga yakeera n'afukamira n'abuuza omusajja ate gwe yawasiza mu nnyumba ye. Ago ge maanyi g'obutonde. Kakati naawe okulwanyisa Buganda, oyagale Uganda emire Buganda, awo obeera oli mu kulwanagana na butonde, kubanga obutonde bugamba Buganda ye muzadde wa Uganda. Ewatali kintu kye bayita Buganda tewaliiwo kintu kye bayita Uganda. Buganda esobola okubeera ewatali Uganda. Uganda tesobola kubeera ewatali Uganda kubanga Uganda yasalibwa ku kyenda kya Buganda. Uganda yakulira mu lubuto lwa Buganda. Buganda ye nakazadde wa Uganda. Era y'ensonga lwaki Uganda yammibwa obwetwaze nga Buganda tennafuna bwayo. Awe wali ansa yo gy'onoonya. Buganda yafuna obwetwaze nga Uganda tennafuna bwayo. Era Uganda yammibwa obwetwaze nga Uganda tennafuna bwayo lwa nsonga nti mu butonde Buganda ya Adamu, Uganda ye Kaawa. Ku Adamu ne Kaawa ani yajjibwa ku lubiriizi bwa munne? Adamu ye yajjirwa ku lwa Kaawa oba Kaawa ye yajjirwa ku lwa Adamu? Buganda ye yakola Uganda oba Uganda ye yakola Buganda? Buganda bagijja mu lubiriizi lwa Uganda oba Uganda gye bajja mu lubiriizi lwa Buganda? Kakati ebyo bw'onaaba omaze okubitegeera tujja kufuna we tutandikira okukusomesa. Okusomesa kwanguwa nnyo senga tuyita mu butonde oba mu kukulengeza obutonde. Bw'onaaba tonnamanya butonde bwa bintu bino bibiri nti ekimu kitonde ekimu kizaale. Buganda ntonde, Uganda nzaale. Ekizaale tekisobola kumira kitonde. Era ekizaale kirina okulekawo ekitonde. Gw'olowooza ku Eva n'Adamu ani yalina obwannannyini ku munne? Era ani oyo yali afuga munne? Nti Eva ne bwe yagezaako okufuga ajeemesa Adamu, era obutonde bwasobola okumusinga amaanyi. Kakati toyina ky'ogenda kukola ku Buganda. Tojja kusobola kulwanyisa Buganda kubanga ewatali Buganda tewaliiwo Uganda. Ate nga Buganda esobola okubeera ewatali Uganda kubanga Uganda yabbulwa na mu linnya lya Buganda. Uganda yabbulwa na mu linnya lya Buganda. Bw'okwata ekitabo n'ekkalaamu n'owandiika ekigambo nti Uganda, eno gye kisookera bw'oyongerako leeta B oluvannyuma lw'okuwandiika ekigambo Uganda, ojja kufunamu ekigambo nti Buganda.
Kakati state gy'oyagala emire Buganda ate teweerabira yava mu Buganda. Y'ensonga lwaki yammibwa obwetwaze nga Buganda tennafuna bwayo. Bw'onaategeera ebintu ng'oyita mu butonde oba bw'onaatandika okwanalizinga ensonga zino ng'osinziira ku butonde ojja kumanya nti Buganda olwana na mpewo, kubanga yo ntonde olwanagana n'ekintu ekitalabika, olwanagana n'ekintu ekitakwatwako. Ne bw'oyokya lubaale w'ekika obeera oyokyezza mbugo mwabadde atudde, naye obeera toyokyezza lubaale kubanga eri ebeera mpewo. Ne we munaalwanyisa Buganda mujja kulwanyisa kigambo, kuba mwagirwanyisa ne mutuuka n'okugijja ku maapu ya Uganda. Naye sooka weebuuze lwaki Buganda yabalemerawo? State gy'ogamba nti efuuse state ziri 2 states within 1 state. State gy'oyogerako ne ku maapu ya Uganda wagijjako. Ne state eyo weba ku maapu ya Uganda wagijjako nga Kabila endala zikyaliko zonna oba ebitundu ebirala bikyaliko. Lwaki olwana ne state gye wajjako edda? Lwa nsonga state eyo esukka ku peeni oba ku buwandiiko obwawiino. State eyo esukka ku kirabwako era ekikwatibwako. Wabula state eyo ya butonde nsobola n'okugiyita ey'omwoyo. Y'ensonga lwaki n'obbo teyagiwerakooko, naye yasigalawo era nga wakyaliwo abeeyita bannasiteeti eyo nti ffe tuli Baganda, naye nga yeeyita Muganda, naye ng'obwakabaka bwe bwawerebwa ne bagamba n'okuddamu okuwulira ajajjatta ebya Buganda. Ne mwana wattu twazaalanga bakitaffe ne batutuumiranga oba bajjajjaffe ne batutuumiranga, ng'era omwana bw'omubuuza oli muki akugamba nti ndi Muganda. Tosobola kulwanagana ne Buganda kuba n'abasookawo bagezaako okulwanagana ne Buganda, naye Buganda yabalemerawo lwa nsonga abagirwanyisa batonde, neddiba mwe bali mu kugirwanyisiza litonde ate nga yo abagirwanyisa batonde bazaale, neddiba mwe bagirwanyisiza lizaale, kyokka ate nga kye balwanyisa butonde. Sammayanja, ne bw'onaakwata empaabi n'ozitwala ewa Mukama Katonda nti olunaku lwa Ssekukkulu olw'okusanyukako, olw'okugabirako ebirabo, olw'abaagala n'okwejavaanirako oba abantu bonna okusobola okubeera awamu, ng'ogenze mu maaso ga Mukama Katonda ku lunaku oluwulirwako ennyo essaala, oloopyeyo Buganda. Kyokka gy'oloopye Buganda ye yatonda Buganda, naye ogiroopyeyo ku lwa Uganda ate nga Buganda entonde ye yazaala Uganda, nga tonnafuna ansa ku lwaki Uganda yammibwa obwetwaze ne basooka ne babuwa Buganda, era lwaki Buganda yalina okufuna obwetwaze nga Uganda tennafuna. Okyatutawaanya nnyo era tukyabonaabona naawe. Naye wakati mu kubeera omubuyabuya, omubuyabuya y'oyo abikkako obubuyabuya oba omubuyabuya omutuufu, y'oyo abikkako obubuyabuya. Bikkako ku bubuyabuya, oddeyo osome ebyafaayo, oddeyo otegeere Buganda entuufu yeeriwa. Kubanga Buganda gy'oli mu kwogerako nti kye kizibu kya Uganda ekiremesezza Uganda okutambula, lwa nsonga nti tulina 2 states mu state emu. Sirowooza nti y'ensonga lwaki emulago teriiyo ddagala. Sirowooza nti y'ensonga lwaki tutambulira ku nguudo embi. Sirowooza nti y'ensonga lwaki ebyenjigiriza byafa. Sirowooza nti y'ensonga lwaki ebyenfuna byadobonkana. Sirowooza nti y'ensonga lwaki tulemedde emabega. Kakati omunafu yeekwasa nkumbi. Omuntu yenna omunafu yeekwasa nkumbi.
kakati ne gavumenti ennafu yeekwasa gavumenti ate etaliiwo mu kifaananyi gye yajja edda ne ku maapu ya Uganda nti ekitulemesezza okukulaakulana Buganda, ekitulemesezza okukola enguudo Buganda, ekitulemesezza okuteeka eddagala mu ddwaliro, ekitulemesezza okutereeza ebyenjigiriza, ekitulemesezza okutereeza ebyenfuna Buganda etya etasobola nakulemesa kutemawo muti mutudde Nakayima, etasobola nakulemesa kujjawo jjinja ly'akasajja singa oba oyagala enkulaakulana, etasobola nakwesalirawo nti leero ŋŋenda Bugerere kama mbaya ni mbaya, etasobola kusolooza misolo, emisolo gyonna gwagisolooza, etalina kyesobola kubaako kwekolera awatali approve, etasobola nakuzimba ddwaliro. Tugambe Buganda kye kizibu lwa nsonga waziweeza eddwaliro n'ezirya, oba yasolooza ezirina okuzimba eddwaliro netazikuleeteranga gwe gavumenti eya wakati n'ezirya yo nga yo Buganda. Buganda ekulemesezza etya okukola? Buganda ejjirawo mu kifaananyi ekisibya amagulu go. Era okubaawo kwa siteeti ya Buganda mbuli ekuyinza okufuuka omuziziko mu nkulaakulanayo, okubaawo kwa taata oba okubaawo kwa maama mbuli eguyinza okufuuka omuziziko mu mirimu gyo, nti naaligaggawadde singa saayina maama, naaligaggawadde singa saayina taata, era nze okugaggawala nina kusooka kutta nnyabo na ssebo. Tutunuulire ku nsi ez'enjawulo Mwami Mayanja. Ensi ng'eya Amerika erinamu siteeti mmeka mu nsi emu? Zisoba ne 40. Tutunuulire ku ggwanga lya UAE lirina siteeti mmeka mu siteeti emu bo ze bayita Emirates? Ozisinga ki? Kakati njagala olage nti siteeti ya Buganda ekulemesezza okukulaakulana ng'ewalizi siteeti yonna wabuzeeyo enkulaakulana. Then awo ojja tukakasa butya siteeti ya Buganda bwekulemesezza okukulaakulana? Ombuulire siteeti ya Buganda bwe yakulemesa okuyisa oluguudo, ombuulire siteeti ya Buganda bwe yakulemesa okuzimba eddwaliro, ombuulire siteeti ya Buganda bwe yakulemesa okuzimba essomero, ombuulire siteeti ya Buganda bwe yakulemesa okuteeka barakisi, ombuulire siteeti ya Buganda bwe yakulemesa okutereeza ebyenfuna. Siteeti ya Buganda njagala ogitulage ng'ekizibu naye ng'otubuulidde n'ensonga lwaki kizibu. Otherwise leero mazaalibwa gange, nnyimbiremu happy birthday dear me.